Yes, muganda wange yona jo sinzide oli live ku the Buzz UG. Kyolina okukola abo batuna subscribing onyigene ku kadde osobole kumanya buli kimwe kigenda mu maaso ku entertainment, current event, buli kimu okisanga wano ku the Buzz UG. Wano tetulimba, tukuletera information nga bweri, tetulimba, buli kimu tukikuwa wano ku the Buzz UG. Kyolina okukola subscribing. Nga mumanyi ndi akalulu ka 2021 kabinda abantu tulimu scientific elections byonna mu biraba ebadde bibeerawo. Bwe muba mubadde mutugoberera wano ku the Buzz UG twakuletera mwana mulenzi Bobi Wine mu kusooka yavaayo n'ekibiina kye bayita nga People Power. Omugendo gwa People Power yali agala kukiwandisa ng'ekibiina. Jukira abantu bali bavudde nga bagamba Bobi Wine talina kibiina, kati bwe yavaayo n'agamba People Power njagala giwandisa ng'ekibiina, ne bamugamba nedda ssebo ekibiina kya People Power waliwo yakiregisteringa, kati gwe tosobola kiregisteringa mu mateeka already kiregistered. Bobi Wine n'agamba kale bwe mba mugezaako kunnemesa nange nja kuyiiya. Bobi Wine juzi awo yavaayo n'agula pate kye bayita NUP, National Unity Platform. Nagamba kati mfunye pate ngena kujiwandisa. Juzi wano yali agenda mu Electoral Commission okuwandisa ekibiina kye ekya NUP. Ne bamugamba nti Bobi Wine yali akozeseza kala ya red nga mubadde mugimanyi ya People Power ndiye kala ya aba Bobi Wine n'abantu be. Owa Electoral Commission namugamba no, kala eno bagiwandisa dda aba UPC kala yawe, kati gwe tosobola giregisteringa. Gwe Bobi Wine ekibiina kya NUP kye wagula, kati kala joyina okozesa ababadde bakozesa white and blue ye kala joyina okozesa mu butongole. Jukira omusajja bagezako kumulemesa mu campaign badde bamanyi nti Bobi Wine yaliko, ate n'abantu bamanyi red nti bwalaba red awakitegera nti People Power weeriawo ne Kyagulanyi wali, kati so bagezako kumulemesa. Nze undaba yange muganda wange kiraga nti ono wa Electoral Commission ono musajja Simon Byabakama sisubira ndi akaloka nabeera kabwenkanya blood. Simanyi gwe kyolowooza ku kino, naye nze ndabye waliwo ebirumira, waliwo ebibulamu, bagezako okumanya nti balemesa Bobi Wine. Bw'oba olina kyolowooza comment yo giteekawo wansi, tulina option yaffe ya comment, tujja kuba tukufuna bulungi. Weebale nnyo okubeera ku the Buzz UG. Gw'atanaba ku subscribing onyigene ku kadde, buli kimu kijja kubeera bulungi nnyo, tovaako bingi bye tufumba ne ttiimu yange.